Ku lw'omukaaga lwa ssabbiiti ewedde omutegesi w'ebivvulu Andrew Mukasa amanyiddwa nga Bajjo yakwatibwa abakuumaddembe wabula nga buli kitongole kyali kimwegaana nga bwe kitannamukwatako. Olunaku olwajja ab'eŋŋanda ssaako n'ab'emikwano baafunye amawulire ng'ono bwali ow'okutwalibwa ku kitebe ky'Abambega ekireka okubuuzibwa ku misango era nga bano babukeerezza nkokola. Wabula zibadde ziwera ssaawa 4 n'ekitundu ez'enkya ono n'aleetebwa ku kitebe ng'ali ku mpingu n'atwalibwa butereevu gy'agenda okusoyezebwa. Ono atwaliddwa mu ofiisi ez'enjawulo okubuuzibwa kajjojjogi w'ebibuuzo era nga tufunye omukisa okwogerako naye bw'atyo n'atutegeeza nga bwagguddwako emisango egy'enjawulo. Okulisiivinga ssente okuva e Zambia muzaga yeekera milioni 550, okumalako omukulembeze w'eggwanga eddembe, okumutamu wa kitiibwa okumwe bayogedde ebintu bingi nabakolako statement bbiri yaka vidiyo kali ke nakola era mbazzemu ne baganze munzitira bwereere bantu ba bulijjo bwe bantuma nti muzeeyi bakkuumi era abantu ba bulijjo mugeetingerwedde okujja okuwuza omusango gwammwe. Ono alayidde nga bw'atagenda kuyiguka ttama kubanga atuusa bubaka bw'abantu bwe baamutuma. Abantu lugunya nnyo ne ŋŋuma naye tebula awulira statement nziddamu nga bwe ziri sirina kyenningi era singa era mbagambe nti nze byonna bye mumbuuza bituufu nabyogera naye nga mbyogera ku lw'abantu ba wansi era aba bulijjo bakoye gavumenti ya Pulezidenti Museveni. Abategesi b'ebivvulu ab'enjawulo okubadde ssentebe waabwe Abe Musinguzo wa Abitex Promotions, Balamu Baruhagale, Balunywa n'abalala babaddewo era nga Balamu asabye bano okukoma okulengeza omukulembeze w'eggwanga era baveeyo beetonde wabula nga abamu bakiwakanyizza. Omanyi gavumenti eno erina pasita waayo oba kayidinaali waayo ye Mwami Museveni. So betondere pasita Museveni, betondere ne gavumenti ye, betondere ne bannayuganda okujja olonga gavumenti ya Mwami Museveni gye baalonda balekerawo okuvuma Mwami Museveni, balekerawo okuvuma abakulembeze bajja kufuna emirembe. Bagamba nti kunsinza aliwa bitono kiyinza obutamuggyako musango naye ne kimukendeereza ku byali badde byeyongerako. Essaawa zino ekindeese wano nzize kununula Bajjo nakumanya musango ki ogumuvunaani era bye byatugamba tugenda kwetonda twetonde ku ki neetonde nakoze eki nze abantu babujjo banga ntwalira Pulezidenti Museveni message nenzija nenjikutuusaako mankoze omusango. Tusobodde okwogerako ne munnamateeka wa Bajjo nga ye Abubakar Ssekanjakko okuva mu Balukwaga ndi Kavani Advocates n'abaako byatubuulidde. Era waliwo n'emisango egimuguddwako okozesa obubi internet kyoyinza okuyita cybercrime, ekirala n'okukunga abantu okwekalakaasa okusobola gavumenti. Ono waakulabikako mu kkooti akaseera konna okusomebwa emisango egimugguddwako wabula nga bannamateeka be bawera nti baakulwana bukula okulaba ng'agiwangula. Mu Kibijja Miru Kyabasinga, Dahulta TV Amasukkulu.